abantu banya baze bafa ate njagala nyo initiatives ebonji kati ngene yabantu okwekuma kuma okumanya nti balina okwegatta ku funeral services bafuna insurance bafe buki bulungi nasomera nkoyo yo boarding primary school nalinyeze ko muki mu church naye wano bali sijangawo tenzikiriza mu madini gonna mama wange afunde si musiramu so kinkoze bulungi nnyo nenzijako wano njagadde nnyo kwaya ya church eyimbye bulungi nnyo nnyo era ntegedde abayimbi abava mu church be bayimbi abayinza okuyimba abatava mu church bo bakola ki bagegeenya bajagezako nenze mpulidde ebintu birungi nnyo mu church setup entebe mbyagadde era n'okulaba abayimbi abantu ab'enjawulo nga beegasse mu time y'okulaba nga bajjukira abaayita kirungi mubadde mujjukirako leediyo yekka abantu abafudde bangi si leediyo yekka so it's a good initiative nange nengamba kankoleki kagendeeko kubanga era siri wala nnyo n'okufa abayimbi abatalabiseeko ba advice mbawa nti kamiliyoni tali mu ggwanga Bobi Wayini njagamba olw'okuba nti kyekitandise engagements za njawulo njagala just omulundi ogujja bakikonsidalinge balabire ku kino balabire ku kino babloggers namwe mulabiseeko namwe muli undergroundi ene esabira abayimbi olunaku olwaleero era tuli nabo kubanga tubakolera batukolera tubakolera ate kati ebitongole nga Uganda Film Service naffe ffennyini nange njagala ntwaleyo babuloga nabo babafunira omutemu nga bwafa basobola omuziika obulungi newabanga tali bulungi kubanga mu nsi eno osobola ofuna ettutumu naye nga toli mugagga nze ndi mugagga kyangu ofuna ettutumu naye nga toli mugagga naye nova mu nsi te noziikibwa mu mbeera etamakiga na ttutumulio wabula akasente akatono aka Uganda Funeral Service kakuziikibwa kakuziikisa mu ttutumu newankubadde nga toli mugagga faza kibi ebigambo byayogedde abaddenga akonjera oba abaddenga ajeega speech yo giwulidde otya faza kibi mwagadde nnyo kubanga tetulina bafatha bali mu generation eri njogera enjagala nnyo ezuukusa abantu baki bangi era nga yonna ngeri gyakikumbye wumbye bwenkyagadde abawulidde ng'agambye bo bate bamanye tebaagambye naye nga mwagala nnyo faza kibi kagambo kiko sembayo mufunze ng'osibula abatulaba mbakubiriza nti mu nsi hope for the best be prepared for the worst okitegedde ekyo kizibule mu luzungu mu luganda nti suubira ebirungi bingi naye ate weetegekere nnyo akaseera akaki akazibu ak'okugezesebwa ok oyo ye Isma Olaxes jjajja Ichuli tiamu MK logo yeyo amuza eno ambisi MK kayine lugaba emeso ze ndimu zembera kwetokota silinda yakutaeyatoeya kayine lugaba kati yetokota yavudde ne muya Museveni Museveni namuvaamu dda ne kayine lugaba nkutidde nze ndi ku kayine lugaba ebya Museveni byabali abalala nkugambye nze mbeera kunnamu kati eno yingini yagenzeeyo atuyamba aleme kutagala omwana oyo atagala naye kuno waatagala yalimanyaakamayinja tuyamba otuuleko wamu olwo nadda mu nopu nadda mu dipi kinavamu ng'ali mu UPC ku luno otuulako wamu atuuleko wamu kalowoozi kiko wakusaasira abo bali abo bakyalina Museveni fe tuli kayine lugaba ebyenaale mu byagwa dda betuli kayine lugaba era buli ali kwenaaleyo akyaka aba amaziga muli mu mmotoka yiri buliyo omwaka nagitandise edda juni kati tulire omulogo yenna atetekako omuno tetuubeeyo nga mwenda ala nkwagaliza olunaku olulungi Thank you.
Madam President, come, Mami Joan here. Nyongera okubajjukiza mwenna ng'otawanyizibwa obulwadde oba ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0 7 0 9 6 8 2. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka. Nkubuulira, eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo, nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wennyini w'oli welijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda, nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 6 8 2. Eddagala lino lisobola okubanga likutuukako bulungi nnyo, ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga, osobola okubanga oli mu bulamu obulungi. Ssente ekula mulamu, tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero. Nze Sega wa Murishid mbaaniriza okujja okujjanjabibwa.